Omulungi atulaba ku Blaze Media tukwaniriza amakya ga leero. Wano we tuli wolaba tutuuse e Kaddugala e Masaka. Omugenzi Honorable Sseggirinya Muhammad gy'azaalibwa era gy'agenda okubeera ng'aziikibwa. Agenda kutambuza nkulambuzeemuko wano ewaka. Abantu bayitirivu nnyo basuze bagezaako kubeera nga beetegeka oba nga bateekateeka ate abagenda okuva e Kampala abagenda otuuka ne bagenda otuukirako tugeze ng'ebyokulya abagenda okubeera nga batindigga eggenda okuva e Kasangati ate gye twabadde olunaku lw'eggulo nga baleeta omubiri gwa Honorable Sseggirinya Muhammad. Muganda wange mabegako ate we tuyisaawo nja kuddayo nkulage essomero we yasomera essomero lya secondary lye bayita Kaddugala secondary yasomera nja kutwalayo nengera nakulaga ate we bagenda okumugalamiza we bagenda okumuziika bafuutu soja gye bali already bagezaako okubeera nga bayambako ku mirimu n'ekibinja kiiki ekirala ngenda kuba ate nkulaga eno y'ennyumba wano wewaka we yazaalibwa wennyini wano nyumba yiyo bava giyooyoota gisiiga langi bafuutu soja babano bagezaako okubeera nga bakwasaganya ku mirimu mpola mpola. Bano bafuutu soja bazze batuuse dda ku butaka bagezaako okubeera nga bakola emirimu kati ate bano bavudde Kampala sayidi eri kitebe ky'e Kampala bayitirivu nnyo era bwebalaba bagezaako okubeera nga bakwasaganya embeera. Wattu ngenda kutwala ate nkulage we bagenda okuziika Honorable Sseggirinya sayidi eri embeera bweti bweri wano e Kaddugala wagenda okubeera nga agalamizibwa abantu bali mu mirimu sayidi eri bali mu kuwaata sayidi eno abantu b'okukyalo beetandise okukuŋŋaana budde bukyali bwa kumakya nnyo batandise okukuŋŋaana okusobola okulaba nga ate abalindirira omubiri gwa Honorable Sseggirinya okubanga gutuusibwa. Eno yonna bali mu mirimu eno sayidi eno yonna bali mu mirimu okusobola okubeera nga ate bakola ki bakwasaganya embeera. Nonda ate kulaga sayidi eno ekiriyo asobole okulaba embeera nga bweri wano nakugambye nti gano ge maka eno y'ennyumba ennyini gye yazaalibwa wano mirimu nga bw'ogiraba gigenda mu maaso kuteekateeka abantu kwe banaatuukira ate abagenda okuba nga bava e Kampala era bwetegeera yes sigala nga weekuumiddeko ku mukutu osobole okulabira ddala byonna ebigenda okubeera nga bigenda mu maaso wano eno e Kaddugala. Abantu nga balaba sayidi eno bali mu kuwaata kuteekateeka kyankya na kyamisana embeera bwetyo bweri munnange gwe atulaba ku Blaze Media sigala ng'otwekuumiddeko ate ngenda baako ne benjogerako nabo abatonotono basobole okubeera nga bakubuulira era nga bakubuuzaako n'embeera mwe bali okubeera nga bafiiriddwako omuntu embeera nga bwogiraba ya mirimu bwetyo bweri. Agenda kwogerako n'omuntu omukoona ababuuzeeko gye baleko taata bano nga bitalo embeera eri etya? Embeera tuli mu nnyiike kyongolera okubako omwagala w'abangi tulekawo. Biki by'oyinza okwogera ku Honorable Sseggirinya omugenzi Sseggirinya naye mbadde muwula nnyo ku leediyo ng'akuba abasimu ku program Medicine Record ng'ayita MP2B okusooka ali nga sinamanya nnyo nga palamenti naye abadde muntu w'abantu atumye nnyo. Nabadde amala bbanga ki nga tannajja wabula sijja kulimba siri nnyo wenna nga nazze bisi kitalo nnyo
embeera nga bw'ogiraba muno muzeeyi akajjawo naye alaba Sseggirinya amumanyi ng'obukubi tugenda banjogerako n'omuntu omulala wano kambuuzeeko kw'ono madaama ali wano maama ababuuzeeko ate atubuulire ngeri ki gy'amanyi Honorable Sseggirinya. Maama nga bitalo munnange byazze bubi bannange. Embeera eri etya wano? Embeera bali tetama kubeera bubi. Kujjako obukubakuba bubi. Kujjako obukubakuba bubi musitawo. Aki ky'omanyi ku Honorable Sseggirinya omugenzi kati? Ninaako kibi kyemumanyiko mumanyiko bano birungi byere. Birungi ki byomumanyiko byenza omwogerako? Wangi maama? Kale mbaako walako mbadde sibimanyi nnyo kiryawo. Naye ng'omumanyiko birungi byere? Okay. Kale neeyanziza. Nkutwala ate embeeka abalala b'enkuwa bakubuuzeeko wano sayidi eno abantu abakulu abali wano. Embeera bwetyo bali mu kuteekateeka. Bali mu teekateeka byakubeera nga bafumbira abantu kyenkya kya misana naye ng'embeera nga bw'ogiraba abantu bamuyinako birungi byamumanyiiko Honorable Sseggirinya wadde nga bali bizi naye nga embeera yeyeerimu yakubeera nga bateekateeka sayidi zombi keetalo budde bwa kumakya ne bali mu kwetala kwereere nnyo nnyo nnyo. Embeera bwetyo eri nga bw'ogiraba. Embeera bwetyo bw'eri munnange gwe batulaba. Yes, abantu bakyali bize netujja banga tufunayo omuomu mpolampola ng'ayogerako eri abalabi ba Blaze Media mpolampola. Embeera bwetyo bw'eri ku kitundu ssaawa zino. Embeera bwetyo bw'eri ng'asigala ng'otwekuumiddeko ate olaba ebirala bye tukuleetedde n'ebirala bye twakuteeredde olunaku lw'eggulo ebyabadde sayidi z'eri e Kasangati naye ng'abantu bali mu kukwatira mu mirimu okusobola okuba nga bateekateeka embeera nga bw'ogiraba bwetyo bw'eri munnaffe gwe atulaba ku Blaze Media. Ssaawa yonna omulambo gujja bagutuusibwa omulambo gwa Honorable Muhammad Sseggirinya wano era tujja bikuteerayo obirabe ng'atuusiddwa wano ku butaka e Kaddugala Masaka. Kaakati njagala nkutwale nkulambuze wa we bagenda okubeera nga baziika Honorable Sseggirinya wano woolengera wendi mu kwolekera era nga waliwo amalaalo ag'enjawulo agalaga nti babadde baziikawo abantu ab'eŋŋanda za Sseggirinya geego goolengera amalaalo ag'enjawulo sayidi eno gonna. Kati ndaba nkulaga wa we bagenda okuba nga baziika Honorable Sseggirinya. Malaalo mangi nnyo gali wano. Nja kubaako gwe mbuuza atunnyonnyole ani y'ani, ani muganda we, ani mwana we, ani jjajjaawe era ani taata we. Naye nga ebuufu buno ewali amalaalo agaziikibwamu ab'ennyumba eno era nga wano wennyininyini we bagenda okubeera nga ate basimentaana Honorable Sseggirinya wagenda okubeera ng'akola ki ng'aziikibwa naye nga we naggambye emirimu gyo gigenda mu maaso. Abantu ba famire n'ab'emikwano bakuŋŋaanye dda wano bali mu kukola mirimu okwetooloola ekifo kyonna ekyongera okulaga nti omuntu eyafudde mukungu si mutono. Sayidi eri zonna abantu bali mu kugezaako okubeera nga bakola ki nga bakola emirimu tewali atudde wano. Eno yonna sayidi eri abakola ebyokufumba sayidi eno abafumba bali mu biwayi byanjawulo waliwo bano bafumba ate nga bali ku sayidi mulimu abanuuku mulimu ab'ewaka ate sayidi eri mulimu kampani eyazze okubeera nga etuukiriza okubeera nga ekola catering services kubanga abafamire bokka tebasobola kubeera nga bamalako n'ensonga eyo.